Delta TV tukole nze nga bwenda benda chika mpao ya ise ku sawe bilieze chichona kuruwa lero tukubaga nyevirozo kusele yoru vanyuma lwokwe wandisa biche binzo kukosave simbio kubakati chisigade bali ndabulinzi filimbi gambe nti kakati go oba mulumbe mutandiko kuwenja mubutongole esta ya chogede nti wade baku yega abalonzi wade babunonya mkukutu na ya manyi wana chini nyula singaba na wa mwise kubamu kubati obo la mateka kusu ya chine cha COVID na ye niteka teka ingabwe mkugami nito rayo basu nsudaba ntuwa sato kuchipocho mbubwa president umubade muami yoweli kakuta msebeli tibu habura umubade muami Henry Tumukunde ne muami Mugisha Muntu Greg basu nsudo na kula ila Mugisha Muntu wabade nga chajama loku sunsura ya wiki dekeri bandamu ni nategeza anti ya inesuvi ntikumundi guno akachiko bikoda kajja kwetengerera kakolo muli mungere obwerufu ngatekale na muntu yenna bwe kazindira kuntolize nana tegeza anti kasusuddwa kiriza anti gwanga lituuse kakati oba ditandise kyewandiise sule mpya okuleta wenchuka chuka eyo mugundu nga yakiriza nti banja balete banaba kutegera nti enchuka chukeze bajja kukiteke bajja kujitegera nge tambula banji abamu bategedde naba tanategera bajja kwekanganga ebachusiza omulangira eri wasajja tusanso kulaba na msiza kulewa Delta TV. Abantu ba Katonda, abatulaba, edana abatuuliriza mbala msiza nyo, mulinyali ya mkama wafe Yesu. Sanyukide wa muna aba, abasanyuse, abalabie birungi tuwewa za Katonda. Eda Bible irambika, nti tunakuwade na aba, wanakuwade. Sasi laba fiididwa, muna jukira, nti wichi eno jetukubia mabega, government tuwafiro. Omumyuka omu ongezi wa government eno, wechitibwa. Francis Shabani Bantaliza COVID ya musikambula tubakubiriza tuambale mask tugoberere soaps zabe byobulamu ze batuwa COVID jaliatta wabaddeyo ensasage yokufiirwa mu Pentecostal community we bafiiriddwa mu sumba wabwe Pastor Iga era mukama amuwe kiwumule ekyemirembe Bible egamba nti balina omukisa abafu naye abafiira mu mukama waffe. Yo abafunde baba balamu buli omu yeetekeretekera olunaku olwo kuba lujja mubeerera luzibu nkulisaayo bonna ababadde mu kabbinkano k'ebyobufuzi naddala abagoberera amateeka ga gavumenti abali patriotic abaatandika gye twatandikira nga bannakawooya beewandiisa nalabako omubaka w'ekalangala bamuyita badda Fred yalina abantu bana nendaba Honorable Birungi Nanyondo Kalu aina na mungi w'omuntu mufiru dieyo mbizinga na iya ina abantu mukaga. Nenda bakawo nabayiga oba ya ina basatu oba bana nalabo omubaka omukyala ow'emiti ya na Honorable Minister omwogezi wa government bamuyita Judith nabakoba nalule nga alina abantu bana na ye nga abantu bakedde basuleyo mbwe uwe saidizeyo jasula nga bagamba fe owaffe tugenda mwetwalira n'abasala n'ekimmoni. Ate kye nalaba neeruuka ebimutu abiraba wano ku TV nabiraba neeruuke wa Honorable Esther Mbayo. Kale twebaza Katonda olw'aba abagoberedde amateeka ate olwaleero munajjukira nti it's yellow day. Awo n'okyala musa ku bantu. Namusa ku bantu n'okubabuulira nti tulonkinze manifesto yaffe n'okujja ekikeerezi tubadde munyonyo. Wabaddeyo okulonkinga manifesto y'ekibiina ky'NRM gye tugenda okulagana endagaano gye tulagana n'abantu buli batuwa obululu nga tubagambye nti tu bonna bagaggawale tugezezzaako kye tukozeeko era tusuubira bwe tunaatukira mu gwokutaano gavumenti yeno eve mu buyinza tukwate endala tunaaba tutuukiriza endagaano eyo nze nga bwe ndaba program kwetuli mulangira eri wasajja katono nnyo secure katono nnyo program zenga bwendaba tutunulide ebiseera ebyoluvannyuma lw'okwewandiisa biki ebiyinza okukosa abeesimbyewo kubanga twandibe tutunulira ne kati nga tetunnamaliriza waliwo ebikosezza abeesimbyewo ng'omubadde mukyala Nancy Kalembe producer ajja kutera ebifaananyi Mwami Katumba baabuwe omupiira gusose ne gwabika ogw'emmotoka
nga agenda mu kifo wali nkambi ya kachiko bibona bagitadde yicho tuchimaliriza buli yewandisa tumwe moto kampya naba katono nnyo nanti ye yabisa producer jatwa kuifana nyevyo katumba imputo ke mutawanyiza na atasola kutuka mu motoka era labiddwa ko nga afumu ke misinde asobola kutuka walinga ayamba dekoti ye bwatuse erina asanga yakalipa akalala nga ebikakasa nti dalo bukadde 20 basinza Uganda yabuwayo nga nayo tabirina bwatu na atasobola kuwandisibwa nnaku lwaliro omukyala ika Nancy Kalembe ali mu lwokano luno atuuse wali awerekeddwako bambi maama we n'abantu abalala abamusemba ne batuuka wali we bewandisiza nga naye ebiwandiika ebikakasa nti ensimbi yazisala mu banka nayo nga tabirina ne atasobola kwewandiisa kati so bwetutunuulira biki ebyolekedde abeesimbye oba abaasunsula bamaze okuwandisibwa biki ebiyinza okufuuka emiziko gye bali sebo bwetubatandikira awo ekisooka bintu bino birimu okuluma biringa obulamu bw'abantu aba bulijjo mwezi gw'okutaano President Museveni yavaayo n'abuulira eggwanga nti COVID mungi era atta abantu kuba ensi yonna yali emaamiddwa n'atusuubiza nti bwe tunaatuukira mu gw'omusanvu oba mu gw'omunaana COVID bw'anaaba akyawanisa ettanga okulonda kujja kuyimirira tulabe nga tukwongerayo ttiimu ya Nakawooya ne banne ne bavaayo ne bagamba omusajja atidde tekisoboka tulina okulonda e Burundi balonze Tanzania bagenda kulonda egindi balonze why not we ne tugenda ne tubuulira parliament mu setteeserezo ne bagamba nti tukkiriza okulonda kukola ki kubeyo naye nga kuli scientific fenna ne tukkaanya nti tugende mu kalulu akali ki scientific nti laali tetuzikube wano tunaba bwetu ti amabanga tunagewa nebiringa ebyo kati tutuse ekiseera nga bitunyigiriza nze nakola embaga mu COVID ne bangamba nti twagala abantu babiri mu lutikke na mirembe nenyigira nnyo Reverend Muwonge ne bishopu nze omulangira munsaba abantu babiri kufukanisa etuza abantu akakaaga na ekyo ekyo kiwayagala okola scientifically kakati bwoba wakiriza Nakawooya omuntu okwesimba waliwo ebigendo kunyiga netu kirize bitunyige ku lw'obulungi bwaki bw'eggwanga lyaffe mbagereza tinze nina omwana omuwala asoma naye ayagala nnyo okusoma agenda kubeera dokita kinzi naye lwe baamugamba nti ogenda kudda ku ssomero paka ebbanga litaligere yangamba daddy simanyi mbeera ekoze eki nennumwa naye naye nga mulimpulira essanyu nti abeere ewaka nga mulamu okusinga lwanaaba mu ttaka nga namuziika nga n'okusoma tekukoze eki tekigasa Nakawooya kufuka MP we Nakaseke ng'abantu be Nakaseke bafudde ekirindi obanga nze gwayagala mukwano gwe obanga ni wano tetudde mu mulaba kuki ku TV kati eki tuteekwa okutaasa obulamu fast obulamu kye kisinga ebirala byonna President Museveni y'omu ku bantu gwe mmanyi gwe basinga okwagala wano era bamwagala ate bamwetaaga nnyo olwaleero abantu tubadde twegoba bwegobi nabo temukkiriza temugenda ku kkubo waakiringa tugamba nti ebeere yerodde nga bwe nyambadde akasaati kange kano ndaga obuwagizi bwange naye nga sigenzeeyo ekyokubiri ekigenda okunyiga abantu bano ekigenda tunyiga ng'eggwanga omukwano n'okuyaayaana tukyalemeddemu looka eri ey'omukwano n'okujooga ebyobufuzi kuba Nakawooya waffe bw'anaaba ayita waawo Nakawooya tubazoganye nga bawalampa biroole nga bakola baki tubategeeza nti gavumenti eno ekyali mu buyinza okuva olwaleero okutuuka mu gw'okutaano nga 13 bw'anaaba Nancy Kalembe agiwangudde omanyi kati kuba akeesimbawo gwentya bw'aba ataddeyo erinnya kuba abakazi bangi otusinga ate nga tebamunominatinga bwe banaamunominatinga ne mabiriza ajja n'abalala bwe banaaba nga bagiwangudde tukyusa gavumenti mu gwakumeka gwakutaano ekyokubiri ennyingo namba 2 mu 15 points program twagamba nti NRM bwe tulibeera mu buyinza tujja kukuuma abantu n'ebyabwe mutegere nti gavumenti ekyaliwo okukuuma abantu n'ebyabwe ekyokusatu waliwo amateeka ge tugoberera mu ggwanga tewali kweyibaala nti olw'okuba waliwo akalulu olw'okuba waliwo kino tujja gamenya bw'onoogamenya gajja kukuvunaana nga amateeka bwe gakola ki era bw'oba toyagala nga Pawulo bwe yawandiikira Abaruumi nti oyagala obutatya mmundu obutatya kissi ulira abakulu abakola ki abakufuga kuba teri bukulu butava eri Katonda bwe aba kugambye nti kino tokikola kyerese ku lw'obulungi bwo
kuru obulungi bwe gwanga lyo nga munnange nakawo yambadde nzijanga mbalaba ku YouTube agamye nti omuntu newe wa mugana belt ye ya red top asigale eri mumuchi mumutima tewali nsonga tewali aganye nze nkugambye batuganye ogende kololo singo manye lwalere ekiri ekololo ekyabandi badde kololo lwalero singa kololo kyambogo kololo bulijjo amalo kwewandisa tubumba kololo singa kati ekololo singa nakati tetunavaayo ne twakkiriza ne tugamba tugume yambala akasatiko olaga obuwagizi naye nga togenze kukola ki kuonona ekyokubiri kati era kiringa ekiri ku mateeka mu ebyo ebyobukofiira tuli mu mbeera ey'okwekengera buli omu Bayibuli egamba abaana ba Katonda bwe bagenda okukiika ate n'abasitaani baakola ki bagiramu omuntu ajayambadde ekigatto ekinene n'ekipale ekitategeerekeka ng'ataddeko ne ready top bw'akona ku lujjiro n'akugamba fungua weekanga empale zikutobyeko ng'omwana omuto ekyokubiri owa nyinza okulowooza nti abano bannakawooya ba people power be batukola ki be batukanga kumbe nkya ngenda kwanukula musirikale wa military ambuze muddemu nga bwenzira munnakawooya olaba bwengenza okufuna omugero gw'obwerere kati ekisingako twawule ebyamaje ku byabantu baki ba bulijjo nze ukimanyi bulungi nti ndi mubuulizi mu kanisa ya Uganda naye ekimu nayagala nnyo okubeera omwawule era kyovula nga nyambala esaati zino bwe ziti ezakolalizi naye era ekyabunnemya kweyitinkiriza ku bwagala nnyo nga sinatuuka na bukola ki nga nze mpulira njagala kubeera mu ki naye bwe natuukako mu seminale nga baŋŋamba tookkirizibwa ng'emyaka etaano teginnawera kuyita mu mitendera kuwambala mu muggandula enzirugavu oba kkoola ne nkimanya ne nkitegeera n'abantu baffe ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe ezo belts tuzeesonyiwe naye tugende n'obuwagizi mu maaso twewale fujjo omanyi tugenda kulonda wakati w'effujjo n'emirembe NRM tuina pavilion bannakawooya balina ekirasha katugenda kulonda wakati w'emirembe n'effujjo nga tetunatuukayo nkuteekesa mu nkola amateeka n'obukwakkulizo obw'ebyobulamu obulwanyisa covid oli mumativu nti wabadde kyekubiira enforcing kubanga tuyinza okutunuulira poliisi engeri gyekolamu ebintu oyinza okulowooza teri mu kupoliisi ngeri mu kupolitikinga olaba nga zinina enkuŋŋaana zendabye abakyenvu nga bakuba ewa kiso ne mu bitundu eby'enjawulo mukyala omuwanika ayina olukuŋŋaana lwe yakubye nga n'abavubuka basinkanye nga tebaobusavinga amateeka ag'enjawulo agalwaza olukuŋŋaana lwe bakuba bannayinalem nga batabaganye beegasse wakiseeyo nga bali bapiikula ga kisanyi naye nga besitulaba engamba naye kati aba opposition baba balina ensinkano eziringa ng'ezo tebasooka tebaba balukusa n'okugenda obugenzi kati ng'okutambula lyo tulabye abantu abawerekedde kandidaeti wo engeri gye babadde bamuwerekerako n'oluseregende liwandise convoy naye kati tulinda nkya naye n'abalala ojja kulaba ne mukwewandisa kw'abano bannakawo era walabanga aba opposition balinga engeri gye babanyigiriza sobola okukiddamu mu ngeri bweti omuganda agamba ky'omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi malagala olwokubiri lugamba kambuukire gundi waabuukidde ye yafuuka kadduwa nnema gwe bw'olaba nakawooya ng'akoze ebyo naawe n'ogaa nti nga nakawooya abikoze wedha nakawooya yakubye aba ebyokwerinda ekimmooni n'abikola oba nakawooya bwe yamaze ne bamuvunaana Nakawooya kikola n'akiddingana era twakirabako wano ng'NRM evuddeyo n'evunaana Anita kyemutaamanyi ekimu ku byaleetera Anita obutadda mu kalulu kano kumuvunaana eyo laali gye yakola gamba yawangulwa mu kamyonebyebimuebyamuleetera abalabi ba Delta TV bagoberera ebigenda maaso tebaagala tebandyagadde kubawuddisa na kubabuzaabuze Anita yagwa mu kamyufu yagwa bugamba bamuwamba bamuteeka mu disciplinary committee yekyama kati golinga tuganda ate ekintu kyolina ogenda n'ombuuza ekibuuzo ng'ate olowooza olina ansa yaakyo ati zesikkiriza kumpaffe eri mu Luganda tugamba mu nnyanja ekifo obuziba nkunga yeebike nkunga kanyonyi kasula mu nnyanja eyo kabeereeyo mu nnyanja kati wabaayo omuntu eyafudde oba yagudde mu nnyanja kekabanmulambo otyo kakatiate gye walijje ku nze owe NRM nkuwa nkugambye munnamawulire omuto weenu
Ati balaba nemikutu ejja ulisasanya mauli lako. Kati kubira amanti anike chamusura. Let me enlighten. Nga mchala minister wabiyogula mga yite bamus. Tite ya kwa. Nkugambi wende. Yenga tiyagwa kwa ugachi ne chamusura anite. Nkugambi wende. Kwa neisaye mkumenya mateka na COVID. Kubia sura wakungu wa NRM. Nganoni temo mtu walide. Bame nyamateka ago. Abantu ne baba nyigira. Nechibina nechibanenya. Era bagenda okuddayo mu kasunsula nga bye boogera ne gavumenti byeyagala abamu baagwa. Ekyokubiri ensobi zikolwa abantu fenna twatondebwa nga tuli baki bantu due to excitement nkugereza nti nabadde ndaba amawulire abantu baakwata pikipiki ne bavuga ne bava emitiyana ne bagenda okunona n'abakooba waabwe eyo gyasula eyo eyo mayiro nga ttaano okuva mu kibuga nga balowooza katunone MP waffe tumukole ki. Kumbe, ye ya kera nyo wa, wabate ya sula na yo, wabate ya lina yo. Nga ya tuuse ndaweba wandika. Kwa waliba mazo muno minetinga. Nga ate waliba vuga bavawa, uwe. Orusi, naba ntu waba wakizi wafeba, very excited due to inevitable circumstance. Na hebo osoma national ethical policy. Nyinge ye kumi. Era ambikanti, every Ugandan must be patriotic. Obuluwe vuli, okwe simba uwe kuli, ne wali obulamu after January. Ngokulonda kukozeki kuwedde point of view katona mukulu mulangira yeso obulidde abantu bana Uganda n'abantu abanaffe fenyine abali wano tugoberera amateeka ga COVID-19 basonga twagala obulamu twagala tugenda okuba nti tulondebwa nga tuli balamu n'abatonze nga balamu n'abaffe tuli balamu naye wakati mukugezaako goberera ebiragiro bino nzenga nakawo yangoberera naye simbyo kuwa president omulala ayagala agoberere tuli mu kalulu kali scientific bamuganya okunganya abantu ayagala gende ku mukutu gwa radio gonna asobola okutuusa message eri abantu. Tulaba ebitongole by'ebyokwerinda nga birumba radio station oluwabeera agenze kino kiri nnyo ku ba presidential candidates. Ne balumba omukutu ne bajjako amasannyalaze ne bajja bane bamugamba fuluma. Eba ne batisatisa bannannyini mikutu n'abagamba otemugeza ne mumukyaza. Abaali mukuba ne bakuba essimu. Bakoze program yemu n'obudde budde bwe bumu n'omuntu omulala tojja sente zo zizino. Kakati omuntu oyo agezeza kugoberera amateeka aleme kukunganya abantu agende ku mukutu ayiseko message ye. Mune mulaga nti no temumuganya. Information received. Muto wange nakawoya mama we nakaseke. Kisoka nga mukulista yo munnange nkwagaliza emirembe gya Katonda gikulembere mu nakaseke ne wankubadde. Natuina yu kandidati wa fowe na ale mguwe njagala wangule. Njagala kutegeza. Ugwa wakati. Umuagaliza wangule. Umuagaliza mikisa. Amateka ga mkakatako wa gila furanga mea. Ubaja kutu wala mdisciplinari na uguwe nga nite. Njagala kutegeza abatu laba na abatu uliriza. Mti. Dini ya rambika. Mti omuntu yenna na abanga mtu ukirivu. Bwa na abanga alokodbe. Obanga afuza omumwagwe ebigambo bye tuwogera omanyi nti Katonda ayogera bwogezi kigambo ensi neeba era Yesu yayogeranga kigambo omuntu n'awona ekigambo kino kizito nnyo nnyo oyinza okubanga amateeka gonna ogwagoberedde nga ne kumpewo ngenda kutuulawo omu sedina agenda kunninaana naye mind about the consequence kamalirize nakawoya gw'olowooza nakawoya tuli kumpewo gwoli na switch ejja ko binawe tutudde nida sense lwaki tebatujjako tetuwogedde bikuma mu bantu muliro omuntu ayinza okubeera kumpewo wano naga nti mutambule musituke wawulira wona rabobesi gero yali ejjinja bwe bamujja kumpewo ready yeyo bagiita oba busoga wano ya honorable Paul Muiru eri wano nga kukiye ku lutindo kwennyini ng'ebigambo byayogera ne byakunga abantu bakole. Jukira nzali wano ku TV owe kalangala andaba. Owe manya andaba, owe mubenda andaba. Owe kisoroka andaba. Abe westeri mbaye ruka andaba. Nabe jinja bakolachi. Kati ekigambo kye njogera wano. Gulaba ngali wano ku muganzi wa Zanzika. Na yensi yonenjege samachi. Amaso. Kati olusi. Baso bolo kukugana. Ngabate gedenti. Juzi we agenda ku CBS. Ebyatu viramu byali bwebiti. Nti naka we yabadde ku radio Nakaseke. Bwe yayogedde kyavudde mu kitya kakati bwe bate wayogedde bubye nakaseke bwe bazze bakugoberera aba ICC
nga tolina buzibu ojja genda mu maaso kirinzira mu kibi kya kubambi nga tetuna kwasa katono omuntu nga tanaba kuogera lwaki mu musika ko muzindo lwaki njaka masanyaze nga tanina kya chayo kyana kye yayo gedde kyonna otegeeyo tanti byagenda okwogera bigenda ku inciting a violence lwakuba mwana wange nakawoya mulangira walu abantu abata abadete boogera babikuma mu bantu kubatu zo kubuza nga munabya bufuzi w'ekibiina kya National Unity Platform saba wandisi bwe yali ku mukutu ogumu agenda okufuluma abweru nga bamulinze bakabba mukabe ifananyi producer ajja bitulagawo olwo kuziba tuuza bikibi yayogera ebyakuma mu bantu olwo byatiisa kubanga tutuka kwebuuza nga kibiina kiri mu buyinza kyenzijukira obaga linga mwoja ngetidde nnyo tudaka extent okubanti ne bamuvunana kumenya amateeka ga covid kutambula kiro naffe tuyinza okuva wano kusawa satu wetugenda okuviirawo ne bagambi sawa za kafyo ina naye yaliko yeka ku show abala bona bali misana bali atambula misana omukisa gwembwa te kuyisa mbuzi maragala bali bayinza okuba gomanyi mawo omanyi komando oli mawo wa DP omuchori oyinza okumulinda wano nga tuli waguru ku muganzi lwasa ngali mukatale katwe siche ngama nti che yakola naye bayinza okuba nga yali nsonga ekyo kubiri amateeka gano mazibu Nade mbela ya chabanji chilona una wangu. Kukubugama nti kukubugama. Embuzi nembwa katugwe. Eroli ya yarugwamu. I don't care. Na inja galo kuburi debi gambo vino. Wosoma Police Act. Nosoma na UPDF Act. Amateka agavili. Elimuli elirambika. Botia majega government wegandi koze. Neria Police Act. Elirambika. Botia polisi ya Uganda weyari koze milimu. Police Act. Egamba. Nti polisi ewere duo buyinza okukwata azizo musango ateberezebwa oguzza nasubirwa oguzza polisi yinza okusanga mukubo ng'otambula nega nti gwatambula we gwatambula una oyagala kwetta oyagala kwetta mulangira katono kamalize kamalize bajiwo buyinza okujjawo negende ku muzawali nekubuuza Lwacho bado tambula n'omugwa lwacho kwanti batengera kusiba kabizi kangi mulangira ku buyinza wa police echo chimu ku buyinza wa police kamaliza kino njya kubula omanyi mulaga saga tudde mu kutaputa mateka ga byakwene na police watu aga tunulira biche binzo ku lungulipo eri abese ebyo byenyine byakuletera police police byejjo kuvako kukwata nge kugamba nti okusinzira ku che wakola ku Delta TV tusubira kati singa mfuluma wano nga abantu baninza awo Bichi bicho lwe bigambo byenjogedde. Enche bwe baddamu okusanga ku Kingdom. Nga bagamba okusinzira ku kiri kye twalabye ku muganzi lwazza. Kati ate wano tokola ki? Okay, mulangira webe nabe nawe. Webe nabe nawe ebiri. Nayo mukulu kefas ku nsonga gye tuliko yennyini. Mulangira batugambe nti batidde buti nnyo. Kubanga sawe no tulabe ifananyi bya besimbyo obiyuzibwa. Nadala bali ku oluvuganya government. Naye nga polisi jagamba yennyini ekwa amateeka chogama yo police mukwasa amateeka era amateeka gajuwo lukusogena maso nge user ebipande bya besimbe nga yekulembedde munga baline mundu teya kuba ku mukono otenye baso bakwekwata twagala tugere mu kalulu kano nga mtu gamba ko observing ama mtu gamba ko observing police use ebipande tonalaba tonalaba bu videos obutambula sinabulaba ebipande bya chaguranye bya yuzidwa ku streets ezenja otona kubiraba kakati ekyo kyennyini nga babi user bakomi wa police nga nayo bwe wali amateeka agafuga obuzibu emisango ne bwoba wa polisi kati wa polisi gwe mwalabye kefas oba wasajja ngaakutte mundu ayuza ebifaananyi musobola omuntu ala mu disciplinary committee ya polisi ekibuli musobola omuntu ala mu kooti yamanya amateeka g'ebyokulonda okutimbula ekipande kya nakawooya Sagala kumanya ni ya mutumi. Gondoga mantete. Kukwatiro wa polisi oyo. Nga kute mundu wa yuze bifananyi. Omutulete leneba na mauli leba mukapucha nyingi. Tumusimbe mkoti. Ogiteka fendi kwa weganti wa polisi wange mumote. Binze nga wenda batuli ino mlangira ilu wa sajaku wa mchina chi National Resistance Movement. Esta naka woya. Democratic Party. Chima chamwa tiketi. Awelenga chikwatira bendera. Mukulonda kwa wona. Mubako mchalo wa district. Naka sekutunulide. Uruvanyumaro kwe wandisa.
biki abewandisiza bibolekedde bibandi baddobo oli awebwala obabe bayinza okusanga maaso eyo era babegena binganga batya butunulira engeri yokweyambisaamu emikutu egy'amawulire ng'abantu twakatandika butandisi ne batandisa bajja kumpewa omu bajja kamasinyalaze abalaba bakafuluma ne babakwata kireetawo okutya kiyinza okuba kyagudde kuwa nupu naye ate tumanya n'owen ale mwayinza okuba akalipa akamukwata so bitutunulire twagala kulabika ng'abagamba nti tulina betu lwanirira ne no no way nale masoro kwatibwa no one else for national transformation aso kwatibwa actually no lwalero omukyala nase kalembe omumu kulipa obulemesezo okwewandisa kukubanga empapula eziraga nti sente yasasula tazirina era ne mwami Katumba alimereddwa okwewandisa olw'ensonga zezimu so bwe tubiyita ayitamu wano bisobola okukwata kubayambako kuba nti bagenda mu kakuyege bi basobola okubeera nga bayitamu bulungi ate nammwe abalonzi bajja okuyega omanyi ki kyoyinza okubeera nga otambuliramu okwewala kuba kati bano beesimbyeyo naye ate naawe omuntu eyeesimbyeyo kyasobola okugwa mu katego n'obeera ng'ovunaanibwa tugenda kutandikira nga tuwumuddemu okukomawo amasimu nga ggulewo tubeere nga tuwuliza kuze 8 7 5 2 7 9 ogenda okuyita bwe tukomawo tugenda kusinga okweyambisa nyama simu tuwulire ebirowoozo ebiva gye muli then abakulu bano bajja kuba binganga n'oluvannyuma tunaatumaliriza bajja kubaako ensonga ze battanya ku butale bagenda okubanga benganga mu kakuyege ono owa scientific.